Mzana Kabaka Mariam Nagadege Manyagange Nulbiri Tege YouTube channel tubeerawo wano okuleetera abantu ab'enjawulo ebintu eby'enjawulo every evening. By the way, verified information gye tulinayo kayoka era gwe buli muntu gw'olaba wano nga tumukyaziza manya ayina verified information. Olunaku olwaleero tugenda kuba nga twogera ku bintu bingi, but before nga tunabatuukayo eyo njagala okuba nga tembeebaza abatuwadde obudde ne mucommentinga ne musubscribinga ne musharinga. Mukole ekyo bwe muba nga temukikoze mikwano gyange mujja kuba mwagadde n'ebikutuza mu kyalo, naye nga muba mwagala tubeere nga ate tutambulira wamu naffe oba nammwe nga we mukola nga naffe notukola. Please do the needful tusobole okuba nga ate tweyagala nga sinabalaga ani gwe tugenda okuba nga tukola naye olunaku olwaleero era nakikye tugenda okuba nga twogerako. Njagala okuba nga mbategeeza mikwano gyange naddala abawangalira emitala w'amayanja oli eyo oyagala projekiti zo zibeere nga zitambula, olina sayiti yo abazimbi bakufuukidde abazimbi totawaana, ogenda kuba nga te okuba ku 0756417486. I repeat 0756117486. Sinaba kwanjula Mzana Kabaka Mariam Nagadya nze kennyini ajja okuba nga te ayogera naawe nkutuuseeko abantu abatuufu. By the way, maasawo ekyokya kijja omukulu yagadde okweraga nga tetunaba kuba nga tetumuintroducinga. Anyway, I'm working with Nuruddin Ntege, the man himself today, era nga tugenda kuba twogera ku nsonga ekutte wansi ne waggulu. Tuli mu mwezi gwa kumeka? Tuyingidde ogw'omunaana gwe kibala. Tuguyingidde. Naye oba tugulimo tuguyingidde. Ya tuli ba 2023. Yes. Naye waliwo ekintu ekitambula nowadays kyekitategeera nti abayimbi balabika bagala kufuna ntondo ku bantu kubanga balina engeri gye bapackaginze September ne August. Ebivulu bingi nnyo ndabira ddala ng'oba batulowoozaako ki oba these people are being selfish nti tebatulegeddewo mwaganya kwesalya kubanga Cindy alinayo concert, SHEEBAH, King Michael, tulina mwana mlinzi Aziza Zioni, Awilo Longoma nawuliddeko nti naye ajja agenda kuba n'AFRIGO band n'ebirala bingi nnyo era tugenda okuba nga ate tubementioninga. So I was like Nuruddin Ntege asobola okuba nga atubuulira abantu bano abayimbi tebagenda kunyigira bannayuganda ssente bazijjawa. Economy efuuse economy. Nuruddin Wanjinyabo emyezi egyo tugenda gibalisha bayira n'okwepiica nako kutuuse concert okwepiica concert abantu beetegese okwepiica. By the way, ogambye egundi bagiyita batya eya supervision naki omaza tyo service bakusangawo namba y'essimu enamba erinnya 0756 mpola 0756 11 7486 oyogera nange kennyini. Abo bakubire nga bagamba nga olina sayiti yo oyagala kuzimba watandikako nebikulemerera nga tolina bantu batuufu baku supervisingirako. Wali ozimbyeko omanyi abazimbi bwe batawaanya n'obagamba njagala ebita bakulabira bebeera kiriya togamba bwe batawaanya bwe baba omuntu seminti ensawa 2 n'akozesa 3 n'akukubira njagala mmeka wayita emyezi 7 nti egudde poliisi yennyuluddeyo abantu nga naye bw'oba ojjukira bananga nagula seminti nga buli kimu wakikola kati okugwa mukola kati byetukola bannaffe bano bandi wabweru wa ggwanga sisobola kugira bayirabe mulimu n'ababeera muno mu Uganda nga they don't have time ku mulimu babeetaaga 24/7 naye nga yandyagadde bakubire omuzaana Kabaka Mariam Nagadya enamba eriki 0756 11 7486 tojja kuddamu kukaaba nkweyanziza. Yes eba tugende ku mulamwa gwaffe. Omulama bugamba Kasafu Kanyama August ne September ali package. August ne September kati gwe kankutemeretemeremu wichejja wichejja waliyo AFRIGO band erese ne Sheraton Hotel Kampala baze ne Awilo Longoma bajaguza emyaka gyabwe 40 nga batukuba muziki nga bakuba endongo emyaka 40 oba 8 oba 9 wakati awo Sheraton Hotel. Ceasefire katolwa yagenda okufa omugenzi nga amaze yali amaze okulaunchinga project eyo omuzanyo gulimu August nga alina bakaliba balina okuzanya nabo Sheraton Serena Hotel
era ffenna twali ready okugenda. Oli ready? Muzannyo ginyuma. Katoli bw'amabirala byali bigaana. Naye bw'atuuka mu mizannyo ati ebimu byali byaggwako. Naye kati nga wano wowe oyingira mu mizannyo ogamba kituufu. Nga bayinza okugamba ye ate MUKIIBI yali ayise squad eri enkambwe. Bali abakali baba veterans. Eyo ogwo omuzannyo gye guli. Serena. Nayo concert. Eri wa Serena Hotel. Oyo August. Tulina Cindy ne SHEEBAH. Then nga 2 September okwepicca concert Lugogo Cricket Oval. Yo ne billboard yaziwanika jjadda ogravity omuntu n'obukodya n'obustand satani omupulinga out anti yakuye DJ. Ezo si stand. DJ muyinza okuba nga mulina gwe nomanyi kino bwe nkuba oluyimba bwe luti ne wano bwe mpozingamu wano mba ntadde audience eyimbe tulugemu emabega katale gwe n'okuba next. Osobola okuba ne playlist bwe tukuba ku luyimba luno tukuba luno abayimbi bakikola n'amanya audience tujja tugikuza bwe tuba tugiraludde tugyongera buki bwongezi kati bwe tutuka mulimba tugeze olw'omusanvu ne tukakkana mu kaawo then ne tubasiibula n'enziri ezisembayo kati bwe tukuba oluyimba olusooka tugeze okwepicca gwe n'ospinninga n'otuteeka ku luyimba olukola ki oluddako oliya teba stand. Stand terina bwe kali okuba omuntu kirina bikikuleetera abantu kyange babagobe paka kati yawe paka kati saali wano naawe nagamba ntya ndio kitaakole ajja kwetaaga okuba ennyimba ameka bwena okyawulira mu mboozi embi oba ennungi nga bamwogeramu ayinza okudda kuba muyimbi ali talented naye ng'alina okuyimba nga tawummudde. That is what I can tell you. Otherwise bw'aba takoze ekyo n'abayimbi bwe mumanyi abaago bagendanga bwe batyo ng'ayimba n'awummulamu mugendera emyezi 5 agenda okutuuka omwaka. Juzi wangamba teriyo muyimbi agwa ekiseera kye kiba kiweddeko oba wagwa ogwa nze oba oweddeko oyo time ye eba efedinze. Okuyimba kulinga business okola entrepreneurship eyo course unit nayo namba balina ne bakugamba n'abaganda bagamba nti enswa bwekyusa envugo laga bwekyusa amaaso ng'okyusa envugo kitegeeza industry ababola abasobodde ogisurvivingamu for a very long time babadde batambula n'embeera ezikola ki eziriwo. There was a time Ebivulu lwe yayimba najja bwisaati gyali ali mu namuwulidde atayimba olimba tigutyo kati Ebivulu yaso negwe kyaliwo oyo kiki kitegeere kyoyaganira ddala omuzanga abuze nonganga ayimba kati nziremu ki byonna bigatte bijjiddeko mu kugambye ali mu Europe yaba Ebivulu n'omuzanyizi yabadde Sweden ne bamuwunika omutwalo gumu 2,000 nga waliwo performance gye baagala n'abagamba ndi ku holiday. That is Ebivulu. Buuza ab'e Sweden babaleyo n'akavulu kaabwe ne bamuwulira ali Denmark awo omukulu ayitireko wano okakoza nnyo abadde kavulu oba guvulu still that was money. Ati kati nkulaga kirasi ne quality y'omuntu nti okuyimba tukwagala nnyo emirimu tugyagala naye nnyina kyendiko alina kampeni ya mutabani we nga buli muzadde bw'akolerera omwana we yamutwalako e London oba e Bungereza England namutwalako e London n'amutwala e France n'amutwala e Denmark n'amutwala e Spain agezaako omutwala mu buli academy nga naye bwewandikoledde ki omwana we Ebivulu yasekiwalinga future kati obaffe bannakunkumye edda tukoze tutya naawe wano e Burundi si wala buli omu osobola okukolako kyosobola omwana w'omutwale muyeyiza ekyeye Bujumbura asibe eyo enviiri labayo tuli ku concerts obadde okomye ku gravity ne mpulidde zagamba mbu Aziza Zioni kijja mulya badde gamba gravity kati gravity oba gravity omutujju
concert erina ebintu nga 2-3 amawulire agaba gakwetoolodde kati nga kati bwe kiri nti osanga oli bamugenzi omulaba olw'emboozi etambudde ennyo right kyo kimu ekyokubiri olina okubayo n'oluyimba oluzitowa kati gravity alina oluyimba okwepicca gyendowooza nti anthem nti teweetaaga kibuuza buli woojulira abantu balowooza kukuba ndongo kubaala bubaazi kati no n'abazadde bo balwonoona namu bw'alaba omwana ayinga okwepicca alaba nga akoze kikyamu nnyo naawe anti kati ate gwe bw'omukuba omuleetera okwebuuza kikyamu ki ekiri muno because mu bigambo ebiwemula okwepicca tekiriimu okwepicca ŋŋamba mu bigambo ebirinooni nti bw'ogamba kino olinga kino kati nga wali odde mu bigambo bya fulufiga ng'ayogera ekyo kati nkwaddeyo nga omuntu alina encyclopedia y'okuwemula erinnya fulufiga nti batugamba ffe omuntu omutegerera ku bikolwa bye okusinga erinnya lye nti bwe baba banyonyola fulufiga ng'omuntu aganye omutegeera obulungi oli agamba waliwo n'omukazi ayogera ennyo ebigambo ebinayisika mukama oli tasobola kumenya asatu fulufiga mangu nnyo abamukoze eki amutegedde tatusiba fulufiga anti kati fulufiga mupya e Kampala mubya ddala ani ntegeeza mu mbeera ennungi kati yagendako mu mbeera ennungi 2-3 nja kusiba oyo musibye togwanga ku muntu abadde omwavu n'afuna ku ssente yalidde ne ssente naye wano omuntu okuwulira tekitegeeza ssente ati kati gwe waliwo abantu bebawulira kati ngeyewammwe ekireka kiruddu naye waliwo ebifo nga fulufiga abantu abasinga bamutegedde kati mu kati fulufiga bwe bakutuma abantu abali bakuba endongo omuleeta oluyimba lwe lwakola kirala luyimba kiyimbamu tusanyuke tudigide olulwa chansi nalubega sifulufiga omwana alukuta erimu wano nyina omulenzi wano sigalako bakwate ntukuleetedako towakana tujaguze tusanyuke I thought bamubya I thought si yaluddamu ne palaso gwegenda mu maaso towemenya bannange ate nidadinganga ali togenda kuswaza abantu b'ekireka otherwise wamba b'ekireka muyimirire nange mu nsonga naye nga abantu b'ekireka bwe batakwetondera be bananegga bajja kuneegaana anyway oyinza okuba oli mutuufu kankebere wano fulufiga nakola ne gonde kati gworachasina lubega lwoyogerako luno gundi yali mu bandi ye it is okay as long as yayimba oluyimba tetuli kuba yali mu bandi yani oba yali mu bolira baja tusanyuke yimba mumpulire nyibeyo paati emu namulye buno bulamu bumpi chorus mpayo verse sikimanyi kale mpayo olulala gamazima fulufiga manyo ne bwolwogera bwogezi ne bw'onoolwogera tusanyuke I think batujaguze batusanyuke wandika mwa fulufiga olowooza lujja nno munnange ate oli mukyasi nalubega naye kati kyebadde gamba byonna nga tumaze okubyogera fulufiga yalinga bwowulira bakaddeeya waliwo akasajja bakayita kaddeeya mukasa kati bali mu leve eyo atuwa naye kaddeeya mukasa kaddeeya mwana you cannot compare mukasa kaddeeya to fulufiga no way mukyakale fulufiga featuring kyasi nalubega. It was fulufiga featuring ati nkugamba meaning ayimba ne gundi kati kyegamba nti akayimba kayimbamu ako nga bw'okalaba kamu ate ng'okayimbidde nga bw'olaba kati ali emisikini nti ali ku masannyalaze ge bw'oyimba naye tekikufuula nti olimba ennyo kati zino ennyimba ono yagenda oziyimba mu kyalo ono nga chansi nalubega akuba endongo yatapiga ku masannyalaze ga nalubega yali mulinga dansa weebe basitula emigugu we basookawo kaakati tewali nkuwa bimukwatako nkugambya bwendi fulufiga nga bw'omulaba bw'atyo bwe yali mbadde nkugamba kw'omulaba nga ekimulesezaamu ku bigambo by'okudomola nti okwepiica kya message eri hidden
bulijjo bannayuganda baagala kulaga nti Gravity yawemula. Of course, enyimba No. In fact nze nzikiriza nti Gravity awemula. Naye njagala kukakasa bannayuganda wano wammanga. Ekirungi laptop njirina wano. Abayimbi ki abatawemula abamanyi betwewunyumirizaamu nti abayimba bulungi. Wali owuliddeko nga Misa kyawemula? Ayimba bulungi, ombuzisa bayimba bulungi. Okay, Moza Radio yali ayimba bulungi. Yawemula wa? Nyimbira yalimba bulungi. Bulungi bread and butter. Oli ki? Oli mugaati gwa butter. Kati omugaati gwa butter omuntu abeera mugaati. Nokumwana, okuwana kukkirizibwa sisi kuwemula. Oli bali bayita ddole y'omwana olumanyi. That is Sebata. Luwemula teluwemula. Of course, anti kati abo bayimbi bakadonga mbalina kusabika. Kati noono w'okwopica kyenkuwa. Yasabika bubi. Nti ddole y'omwana. Dole audio simanyi dole y'omwana bw'ona ogiwuliriza era naye amuyita ajjeko mu kisenge abike ki omwana atereeza ensonga zonna bw'ona owuliriza kafeero bw'ona owuliriza baabasudde ojje ng'ojja ozikola ki ozisembeza tujagenda okumaliriza nga buli omu awemula okusinziira bw'aba ayagadde naye tosobola kukomparinga ddole y'omwana kukuwa epica mbuulirayo okwepica kyekitegeeza okwepica ati okimanyi ddole y'omwana kitegeeza ki kusooka kudda eno okukutereza nsonga naye kati ate ono ye kyagende mukwepica bonna bagamba kwepica yanditaddewo kigambo kinsabikiremu ejja tugende jangu tugende tunyumye at least olololwo kati remix yo yeddako naye ze kyegamba Gravity sigamba nti simuwemuzi naye ngamba abantu okisussa nnyo tasobola kati abaana bagenda batya mu concert ya Gravity kasitanze nkugambye tugende mu kwepica concert abantu bagira simanya bagira ki abayimbi abakaddango jangu tugende twese empiki byebimwandi n'ebyokwepica kiri open nyandi kumoni like kiri open nnyo kungulu bweki that even a younger kid ebbanga lyembaddewo siwulira nga omuntu awemula olinga okwepica emyaka emikadde gwe musongemu oŋŋambe nti nzijukira ku ssomero abaana bakitutumanga anze kyekigambo nakiwulira nga ku ssomero era nga abaana bakikozesa ebyo nga bategeeza bino nga bategeeza Gravity bye yali ategeeza nakulira mu batali bawemu kati mwe mwawemula mwe mumaze ebbanga mu kuwemula kati tetuli bapya nedda kyeŋŋamba nze kyeŋŋamba ebbanga lyentegeddeko nze saawulirako muntu amala kukola ki kale kigambo nga bw'olireetinga nti jangu tugende mu kwepiica okwepiica kyabanga kulaba bakukuba ebiki ebifaananyi tugende mu pica bwe kitegeeza kati ono bw'akisabika ate gwe n'ogamba akisaba okululu yali ayagala ateekewoki simanyi biki you a man you calling a lady automatically tumanyi kyemugendako anyway let's get back to the concert Nurdin nga tumaze okuba ne anthem eyo already kati mugidiscussinga bannayuganda bonna omanye mind yaabwe bweri essaawa baagala kyekituufu baagala biri siriyasi bitali tulina ebizibu bingi twagala bitali serious ani alina ebitali siriyasi gundi against skin nani tewali mulala ndendigenga omugize nnyo nti ye talina biri siriyasi n'akamu yeekwata obutaba siriyasi okusetinga anti bw'ogambye nti bw'oleeta simanya nti n'akola ki anti ne gundi nawulaba gundi naye avaayo agamba naye tabitegeera ono ex wa mbuga kati Leila Kayondo kakati bwe mmala okuwa Gravity alina concert yes then netumala Aziza Zion alina ku Serena Hotel Serena teri ayingirirayo emitwalo ebiri agenda kikuba that is 100 plus byonna tubirowooza naye concert erina ebizibu nakugambye bya mirundi ebiri singa Cindy ne SHEEBAH basalawo kute King Michael mwagala nnyo kyaliwa naye mu mawulire wano sinawe noonya waayingira sikola ki omanyi waliwo biifu lwebanga eri health
Kati enjawukana ya SHEEBAH ne Cindy ze tumi eroke. One boogera ku ndongo. Omu agamba tomanyi kuyimba, agamba gwe wamanyi okuyimba bwe yali. Mu mbeere. Ndaba ng'ebiryoke. Kasita bitagenda mu family, maama wo, taata wo biki. Naye kasita bigamba nti oyambala bubi. Nga oli mubi. Tugende mu ndongo awo tuloke. Kati endongo yaabo bw'ogiwulira nti ate neewuunyiza nabadde ndabanga SHEEBAH yaliko ennyo. Era kinjagala okubuuza. Abakyala bano be beetegese oba waliwo ababategese? Konsati zaabwe ebituufu byazo tunaatera ozimanyi. Mmanyi wiiki eno bw'eneggwerako. Tujja kuba tutegedde ekituufu kuba kati ye Cindy yavuddeyo n'agamba konsati gyeri. Ne SHEEBAH tawakana nti tekola ki? Teriiyo. Nze ndabadde njagala batukolere bukatu. On one stage. Baziteekawo ziba stage bbiri. Eya SHEEBAH neya Cindy. Left right. Omwana kakubayo omuziki. Tukube endongo. Bonna bajja gyekuba. Cindy ajja kuba. Bituufu nange mmanyi naye kye ŋŋamba. N'oli si muteme. Akubye tune eziwera. Ye tujja kumukakasa mu stage performance yokka. Byonna nno Cindy abikola. Yeah, of course. Byonna Cindy abikola. Naye kye nzijjako. Omanyi gundi waliwo olimba Bright Mr. DJ. By who? By Good Life, Good Life. Swans Avenue, n'abayimbi ab'enjawulo. Kati paati olwo toyimba abantu bajja kuvaako. Paati ya Navi. Sigale omuntu ase. Navi alina paati ye bwe yatuuka. Alina layini gy'agamba. If you are number one, that doesn't make me zero. I can be number two if you're number one. Kakati, if Cindy is number one, then she does not make SHEEBAH zero. Over zero. Nti Cindy ayinza okuba muyimbi mulungi nnyo nga ffenna bwe tukkiriza abasinga. Naye kitegeeza nti ate SHEEBAH ye mufu nnyo nti n'okukwata omuzindala agenda kufulaatinga buli omu agaye kiki kino. Era bonna babyogerako. Ebyaki? Abanamawulire mu ababipulantizeewo mbu ono adiisinga ono biki. By the way, ku scenario ng'eyo twagiraba ku Alien Skin ne Palaso. Bobi Wine yabaye n'akola post n'agamba mu Uganda tulina abantu abamala. So we shouldn't actually make this a big deal. Mugende wa Cindy abaagala. Mugende wa SHEEBAH nekye neebuuza. Alien Skin omukulu ono ani Abategese w'ekikofiira we yavaayo n'akuba bbala mu show ne bamukola ki ne bamugjamu obwesige ne bamugja kuba gundi oba pulezidenti w'aba promoters. Kati ku luno kyova nkubuuza kiti ekibuuzo be bagenda okwetegeka oba aba promoters abali behind them. Wamanya nti Abategese yava nayo ya resigninga n'avaanamu ne mu kibiina n'akivaamu ne Bajjo n'akivaamu. Ne Bajjo omuwandibaga ya munneki bwe batyo omu ye yaleeta munne Abategese yaleeta Bajjo. Abategese si mwana wa Bajjo. Osala omugambo nkuwabya ddala bannayuganda sente bazirina ezigenda okugenda mu kano akavuyo k'ebivulu tunabimalayo kati manya tumala obilistinga byonna just ali ku Hotel Africano ayagala kilasiya concert bwebo bali bwatandisa okuzanyisa Lutalo bintu nga byali byadde ebyobubadi bazeemu bakoze uyo tumulaba simanyi aliko exposition day y'omwana Soleya ku birthday bekubye ebifaananyi biki alina oba okuwolesa ku ssomero ly'omwana bali bonna bekuba ebifaananyi kati ate akwese kali kahindu kati ate atukubani prima kati concert gyali nakugambye gundi gyali ani ono Aziza Azioni tuba tukyali awo era Septemba yennyini waliyo ndowooza nti support ya Principal emala Spice Dan yatwala amatwege wa Principal Babi najja ne mu Kivulu wakati wulira ne hafu teyaliyo naliyo omala kuba na ndongo Principal akwata kwayimiridde tajja kukwata balema tazuukusa mirambo nkugambye yaliyo neddaka muwulirire wano noonya eyategeka show ya Spice bamuyita Mukaya munoonya mubuuze nti mugambe mukubire nkunyumiza kino mugambe next year Spice ayinayo ekivulu ajja kuduka gwe kimugaye bugambe ayinayo ekivulu babadde bagamba bakusalirako manyi Mikaya olaba next year Mukaya
next year namukwaya alinayo concert njagala omukubireko kasimu ngenda mukubira otegeere nti principal mulungi nnyo naye tazuukusa takuba mirambo mpiso